kukubiriza ku BBS Telefina esanyu lyolaba abantu amasanyu g'obalabamu abalamazi kubanti olugendo lwabwe basobodde okulutambula okulutuusa bwe balutuusizza olunaku olwaleero tusobodde okutambula nga wenda kutegeezezza mu ntandikwa kilomita 438 ze tusobodde okubanga tutambula olwaleero we twogera kakati tutuuse wano ku Northern Bypass bwe tugenda okubanga tusala busazi tube nga twolekera ennaguru gye bagenda okubanga bawumulira oba okuteeka etoffaali eriringa erisembayo ku lugendo lwabwe lwe bajja ennebi ku lwokusatu lwa ssabbiiti eri emabega RDC azzeemu n'atwegattako owa disitulikiti ey'ennebi omusaalaba bazze bagukwata mu mupalo w'abantu ab'enjawulo abasirikale abali mu yunifoomu n'abatali mu yunifoomu abakulembeze ab'enjawulo ababaka ba paalamenti olugendo lwaffe tulutambuliridde ddala bulungi nnyo okutwaliza awamu essanyu lyowulira emabega z'ennyimba ez'okutendereza katonda okweyozaayoza okwekulisa olugendo olubadde oluzibu ennyo kutwalizaamu kuba abasinga obungi baali tebalwetegekedde engeri gye bali nti abasinga obungi baali tebajjangako Kampala kale nno ng'olugendo luno tebalutegeera bulungi nnyo okutwalizaamu era basangira ddala okusoomooza mu mbeera y'okwetegeka ne mu mbeera y'enteekateeka tugenda twegattibwako abantu ab'enjawulo abajja batwegattako nga tutambula olugendo lwaffe era nandiyagadde okubaako beefuna bongere okutunyolera ku ngeri olugendo gye lutambuddemu. Good afternoon. Good afternoon, sir. How has been the journey? It's good. The journey is very good. The people of Alur in Kampala welcome us very nicely. Yeah. Mm. And what does it mean to walk 438 kilometers? Now you are finalizing. It's a faith. Yeah. It's not faith, you cannot walk. If you have faith, you can walk. Yeah. That's what I can say for you. All right. Yeah. Thank you so much. Thank you, Abraham, my brother. Afoyo, my friend. Afoyo, Afoyo. Afoyo. Eteka wese wetambula olugendo tulimu kulutambula mpola. Tulina abakyala abatwegasseeko abali mu kutambula naffe abaaniriza abalamazi okutuuka mu Kampala ate nga nabo. Good afternoon. Good afternoon, how are you? Do you understand Luganda? Yeah. Owulira otya okubanga oyaniriza abantu? Bannange mpulira essanyu lingi nnyo. Simanyi nakumanya ssanyu njereere. Wali obasuubira okuba nti basobola okutuuka oba nawe walimu abo abagamba nti bayinza obutamalaako. Awali Katonda teri kitasoboka. Kyonna kisoboka. Yes. Kale sebo nakwebale. Enteekateeka bwezo bwe zitambula muganda wange. Njagala kubeera nga nziramu negatibwako abantu ab'enjawulo. Bongere okutunyonyola olugendo lwo kye lutegeeza. Good afternoon. How are you? I'm fine. You're fine. How has been the journey? Yo. The journey is very fine. You are very excited. Hey you. Congratulations. Afoyo. Enteekateeka munange bwezo bwe zitambula. Tulina abantu ab'enjawulo abalamazi bangi abazze batwegattako okuviira ddala gye twatandikira emabega abajja batwegattako mpola era enteekateeka zonna zitambulira ddala bulungi nnyo. Engeri gye kiri tuli mu Kampala oba tuyingidde tuli mu kibuga Kampala ebyokwerinda byayongeddwa okunywezebwa. Tulina abasirikale abambadde uniforms zaabwe ate tulina n'abasirikale abali mu leeya abali mu nteekateeka zonna okulaba nga tutambulira ddala bulungi nnyo. Good afternoon. Good afternoon. Congratulations. Thank you so much. How has been the journey so far? Very good, wonderful, enjoying, enriching, and challenging. How are the pilgrims? They are just in their good mood. Yeah. Yes. We are closing to Naguru. Surely. 438 kilometers. No above. Problem. We could even move to Jinja, to Kampala, no, to Nairobi. The way we are determined, as long as something there on the way to eat. Yeah. Would just move. Yeah. Yes. What is your message to people that have been welcoming us on the way from different regions? God blessing to them. Yeah. Mm. For you. All right. Thank you. Oyo mu kubategesi abakulembeddemu abalamazi mu kutambula kwaffe kwe twatambulira ddala okuva gye twatandikira okutuuka etutuuse olunaku olwaleero ali ku Telefina nziramu okutegeeza nti abalamazi bano boolaba batambudde kilomita 438 okuva ennebi okuviira ddala ku lwokusatu luli ate olugendo luno luzze lulimu okusoomooza okutagambika naddala embeera y'obudde twafunyemu amawulire agatali malungi waliwo bannaffe abali mu kuva eggulu abafunyeko omulwadde omu ku balamaze yalwadde bagenze okumutuusa mu ddwaliro ebyembi Katonda n'amuyita era bw'atyo ye n'aba nga atugenzeeko naye kino tekyaganyiza oba kino tekyalemesezza abalala okusigala nga bakyali ku lugendo okugenda buli omu atuuse essaala ye ennamugongo ng'ayita mu bajulizi okulabika nti asaba Katonda amukulembere amutaase era amuyanguyize ebizibu by'ayitamu asobole okubayika nti abiyita mulungi nnyo n'okusoomooza konna okutwaliza awamu
abalamazi betu atambula nabo benyinzo kumenyira menyira mwa batono tono tuina mwa bachala tuina mwa bakadde tuina mwa bavubuka ate tuina mu nabasaji nabasaji ba abami asinga mu bukadde akiro myaka 8 mwe 2 tulina ye atambudde olugendo lutana bakuumula mwa dokkoa tuina mwa singa obutoba muita Solomon na ye atambudde olugendo lero na okutwaliza wamu ate tuina mu Jaber Mungu oli omulemo wechigali story emboze otwaji kulaga obama oli lago twaga kulaga gakwata ku mukuru oyo era na ye atunyula enteka teka zona okutwaliza wamu esanyu pichidivu nyo enyimbe zitendereza mukama zibalimu mukasera kano na ye mukasera kano kiriza nti bisinga kwao nja kubambi gata gata ne muhunza Davis tubikutuseko kusawa emu mauli ligamboze atende kusawa nya mu mauli agesi kanze hasifu sechuunga ndi Davis muhumuza kankuze mu studios. Webale nyo Hasifu Sechunga ne Davis Muhumuza na ye oyobambi omulamaze yafiride mu lugendo katusabe omwoyo gwe mukama.